Kati tetu banjibwa. Namwe mwebale nyo. Okay, omulungi ali yatulaba ate ndowooza bwe twogera Mukama atupeeredde wa kisa ku saidi yaffe wamu ne ku saidi ya Daphine bwe twogera nga mu ddwaliro tusobodde okutukayo era nga process gye tulimu eno gy'olengera kumuggyayo tuli ba mukisa musawo tumusanzeewo ate nate ali atunyonyolamu embeera gye kibaddemu kiri kitya musawo tusaba tubuuza mukyebaleko abatulaba eyo basebo ne bannyabo kasokala kumweba tuwebaza okukuuma Daphine naffe tuwebaza okujja era okudda ebimu ayogera ate ne mubituukiriza ku lunaku olwaleero ne Daphine abadde mwana mulungi ensonga lwaki era tumukumye bulungi ate n'okumwagala ne tumwagala tuzemutwala tetuyina buzibu tugenda mu misinga era tugenda mu misinga naye ekirungi tino tuli we are happy mbunno wagenda ngali ntuufu gwali eyo katusobola tubaze tuddemu tubaze ddwaliro lino okubanga letubeereddewo nnyo libeereddewo Daphine ekyo kyo mukama abaddizeewo amiina o waliwo tufubye nnyo okulaa tunoonyako ku mukulu tetusobodde mumusanga asipanawo naye nga tugenda kuddamu tumunoonyeko paka tutwale obuvunanyizibwa okay ate tuli bamukisa nnyo okubanga tweyunkiddwako sisita sisita tusatubuuza abatulaba n'abatuwuliriza mbalamusiza nnyo nze sisita Maria Susan Namusoke Daphine jangu wano bwoti nze sisita Maria Susan Namusoke hospital accountant ow'enkozi omukyalo ono badde omumanyi abadde mudwaliro ye Daphine abadde wano amazeewo ebbanga eriwerako twagala tukakasa nti buli kimu tukikiriyalinze tumutwala mitendera ye okusookera twebaza nnyo nnyo newankubadde Daphine tubadde tumubanja ye naye ekisookera kyenneebaza twebaza nnyo omukama okubeera nti Daphine afunye awantu waagenda okubeera obulungi ate nga ne ssenga wamuwaddeyo mu bulungi era nasayininga namwe tubeebaza nnyo okukiryalinga bbeeri y'eddwaliro ye oka tweyanziza nnyo tweyanzi by the ssenga amutuwadde sisita obadde wasanga mutuwa mbadde bulungi era tubakakasa nti gye tumutwala agenda kubeera seefu bwe tunaaba tutuusizza okubabuulira gye tumututte for security purpose tusirikireyo okay tweyanziza ebisale byonna byonna tweyanziza batukwatiddeko mu mbeera yonna yonna tubikiriyalinze era Daphine tumututte officially ye era mwebale nnyo mwebalire ddala tweyanziza okusingira tusiima nti no Daphine afunye yamuyamba ye okay tweyanziza tweyanze Daphine owulira otya mpulira bulungi ssebo neyanziza ssebo kutuukiriza bibi webaza abasawo neyanziza abasawo bonna okumbeererawo mu kiseera kye mbadde mu kizibu mukama abawo omukisa mujje muzeewo musawo okubaka obusimba obusokugamamugwaleero omuntu ali eyo atulaba ku naddala ku myaka gino egya Daphine emyaka 16 15 17 kye mbagamba twekuume tuwulize nnyo abazadde baffe bye batugamba tuleme okudduka nnyonyonyo mu bintu ebitwagala eby'omubiri ate ne twerabira ebiryayo mu maaso engambo omwana ali eyo naddala nnyo alina omukisa ogugenda mu ssomero sooka weekuume sooka weewale ebyo ebikuleetera okuva mu ssomero ate n'otuuka ku kintu ekyandibadde nga tekijja kukusanyusa mu maaso eyo tweyanziza nnyo tweyanzige wena wena yavuddeyo n'otukwasiganyizaako mu ngeri yonna yonna tweyanzige tutwala Daphine era tweyungako nga tutwala Daphine okumujja mu ddwaliro ery'enkozi kale tweyanziza ssebo tweyanzige
No, na be mwana mugomu. Now, please. Zemba gamba. This is a singer. Nakato wali omu. Nita ikudja. Namuja wano. Nimuza iwa. Nita ikudja. Nibuja. Nabiri yu nakaba. Seba muza iwa suma. Kizi juli yeti namuja namukala kade. Ayambe kumune. Kwa wali mwono kumugira na hiyo mwana ati kamutwari mwisomisa. Mbamu yamba, watewe watu ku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 k
Omulungi atulaba akiri ku SB4 MEDIA. Wano bwe tutuuse bwe tuleese Daphine twafunye muzira kisa eyatuwadde amaka gano. Zoyaganye okumwasanguza mu kamera naye nga wano bwe tugenda okubanga wano bwe tumuleese wagenda okubeera nga atuyambako abeera. Omukyalo oyo teganye okumwasanguza mu kamera era yagambye erinnya lye tulisigalize. Naye nga amaka malungi. Daphine wano olabyewo otya osiimyewo? Iye. Okay, tuyanziza gwe wena sobodde okubeera nga otukwasaganyizaako mu mbeera emu oba endala ebintu tukulira eddala bingi nnyo ajja kuba nga asobola okubeerawo. Daphine, tulina kuba nga tuweyungibwako omukyalo ono agenda kuba nga akweyanjulira yagenda okubeera nga musomesa kimu ku kimu engeri gy'alina okukozesaamu engeri gy'alina okwekuumamu ffe. Tutusoka kwa marira feka. Nza muzikuru wakabaja, subscribe, like, nga, share, nga. Tukwa niliza. So, okay. Oba, tugeno msumeseze wali. Ok, omulungi atulengera ku SB4 MEDIA. Acha inafi. Onowetuli, gemaka ga Daphine. Gafunye ama pia. Mwebale kusaba, Daphine, afunye. Famire mpia. Nga omuchalo ono, nanyini wano. Tugambi, rinyele tu yesigarize. Tetuliteka mkamera. Naye tetugenda kwewala kukwebaza. Tweyanziza nnyo mami, tweyanzege, ojje Mukama akuddizeewo. Era wano wetuli, Daphine wagenda kubeera nga abeera. Omulimu gubadde munene nnyo, tugoberedde, twasonye tugenda ku ddwaliro ne tukiryeringa bills zonna, ne tugenda kewa ssenga ofiisi ne tukkiriza tutwale Daphine, tugenze kewa chairman kugamba tuli mu mitendera mituufu. Daphine, wano olabyewo otya? Walungi ssebo. Onobeerawo? Iye. Tukusaba kintu kimu tuswaza, beera n'empisa, wuliriza bye bakugamba, gobeerera buli kimu kye bakugamba. Iye. Wulidde? Iye.
omuchalo ono ambanjuliddeko yagendo soka atuyo bugambo ba Daphine tunyonyole nabino kuba munange nze binate byo bade netakako omuntu omukuru ansingako tetusola kwemalira feka ansingako abelenga abimusomesa amuyigirize buli kimu kirina okutambula tukkiriza nti ne Daphine naye mwana muto mu bintu bino era gwe mulundi gwe ogenda kubanga gusooka okubeeranga bino ebintu abikozesa tukutuyanjulireko otuyo Daphine muko kwa officially nayanziza nnyo seba nayanzege nawe ampuliriza laba ka video kano okusooka kwa bino nebaza Katonda kubanga tekiba kyangu nnyo omuntu okuvaayo nakuba omulanga ate neguddukirirwa mu mbeera n'embi ya bulwadde yaki niyo laba nti twaddukiriddwa era ekizibu kyaffe kikoleddwako kati nga nze omukyala omukyala w'ensonga nze Teddy Nambooze mirundi mingi omwana addukirirwa naye ng'ate era n'ekyokukola takimanyi kuba omwana ow'emyaka 15-16 okuzaala omwana tekiba kyangu aba yeetaaga nga ye okuddamu ate ateekebweteekebwe ku sitepu ki eddako bw'amala okuteekebwateekebwa ku sitepu eddako ate era yeetaaga okuteekebwateekebwa mu butya bw'agenda okulabirira omwana we bintu ebimu bipya ku ye nti n'omwana yamufuna tategedde y'ensonga lwaki wendi okulaba nga nnyongera omuteekateeka ku sitepu ate eddako nti kino libeere nga siddibu lyamulemesa agenda maaso naye muzeemu amaanyi mugumye mugambe nti ate wadde kino kiriwo beera mwana wa mpisa beera mwana mulungi owulire buli akusingako oteekemu ekitiibwa abantu b'ogenda okuba nabo abeeyawaddeyo okukuyamba ate obaolyawo Katonda akwatireko ate ofune ne ky'onaakola mu maaso okulaba nga omwana omuteekateeka atono gw'ozadde ate nga naye ateekebwateekebwa mu byonna nga tukulembeza Katonda nga ye mubeezi njogeddeko naye tamanyi na kwambaza mwana overall tamanyi na mwambaza pampers tamanyi na mufidinga munaaza bw'amala omunaaza amusookako kasuuka ki bwevunaanyizibwa bwange ndabe nga nteekateeka Daphine aleme kweta mwansi bombi tubasigaze alemeke mu bagamba nti ako omwana kamusuula omwana kankole bwe nti nedda kumuteekateeka mu kiddako okulaba nga tumugyamu omuntu ate nga n'omuntu tetumulozinze tuyanziza gwe wenna wenna ali eyo naye nga yesu kino kiwedde afunye famire ye tuyina okubanga batugambe mu ddwaliro tulina okuddayo bamuchecking for review ajuka balongoosa mulongoose tulina okuddayo okubeera nga tumuzzaayo era mu wiiki eyo ejja tubanga tumuzzaayo tusooka ne twebazaako abasawo ab'eddwaliro eddwaliro erya Nkozi Nkozi hospital batubeereddewo nnyo ku nsonga ya Daphine tweyanziza nnyo nnyo sente zetusasudde basente zetusonze ne tusasula zino sente tezimala kuba bali abasawo babadde balina obulamu bwa Daphine mu ngalo zaabwe so tweyanziza nnyo abasawo ba Nkozi hospital tweyanziza omutima ogwo gweyongere mu maaso gwebatambulirako ate n'abalala ate mubayambe we mutyo ono bwe tutuuse tuli mu maka oba ye famire ye omukyalo omu erabya akatambi kaffe naavayo naganze mumumpe muzaale tutise mitendera gyonna gyonna nitulaba nga yo mukyalo mutuufu ayina okubeera ng'azaala Daphine ono Daphine ono yazaala ng'ali mu kibiina kya mukaaga ayina emyaka 16 so webabe nga bitambudde bulungi Daphine asuubira okuddayo okusoma omwana gwazadde naye alina okusoma sigwana wenna ali eyo era tulina okubeera nga Daphine tumulambulako muyina byona byokola manya nti Daphine gyali osobola okumubuuza ku vesuna gaba nga afuna esimu tujja kubanga tubamuwa enamba ye omusobola omufuna direct naye tetutegeeza ate mumusumbuwa tetutegeeza musumbuwa twagala omuntu ogenda mukubira ng'omubuuzaako gamba ebiddamu amaanyi omubuulirira kuba ffe tuyinza okubanga tulina bigambo nnyo bigenda mubuulirira ng'omuzadde nnyo yes omukyala Teddy ye mwesiga mu nsonga ezo era gye tuvuddewo nazze amutuuzizza naye ate obaoliawo oyinza okubanga gwolina ate biri ebyenkizo so enamba ye musooke mutulindemukko naye tugenda maaso awo tujja kubanga tugibawa osobola omufunira direct so
tweyanziza bwe yalese chonna chonna cholina tweyanzege waliwo omukyala omukyala oyo muyimbi nga muna Uganda bamuyita harinya lyenvudde mutu nenga tweyanza gwe wena wena sija kuba nga menya kinomu oba sekinomu oba kinomu mwadde bangi nnyo yalese olukumi yalese bitaano yalese ttaano kwega twasonze mwatulaze mukaseera kano akabi ne mutubeererawo mukaseera kano nga muntu tasobola kufuluma mu nnyumba ye ne mutubeererawo mukaseera kano nga muntu anyiga ekikumi kyalina mu nsawo ye okubeera ng'amalako n'obulamu bw'ensi eno okubeera nga ekirwadde kino ekya korona naye n'ogamba nti kampeeyo omutwalo oba kampeeyo ebiri tweyanziza nnyo tetusobola ffe tetulina bigambo byebaza nnyo naye tetusiko ku mutima tuli basanyufu nnyo nyo nyo tweyanziza nnyo we majje mukama abadizeewo Daphine soka yabaze ku bantu abakuyambye kutuuka wano neyanza nnyo banyabo ne basebe omukisa gw'enfunye guno okubanga nange enfunye w'embeera ng'ate ne mu ddwaliro nvuddeyo bulungi tweyanziza nnyo tweyanzeege katumutegeke bulungi wagenda okubeera.